Ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogw'omwenda omwaka guno lwakulwawo nnyo okwerabirwa naddala mu byafaayo bya ssettendekero wa Makerere olwannabbambula w'omuliro atannamanyikako nsibuko ne gye buli kati lwe yakwata ekizimbe ky'ebyafaayo ekyali kisinga obukadde ku ssettendekero ono n'akisaanyaawo. N'abazinyamwoto abadduukirya babeereko bye bataasa obutasaanyizibwa omuliro guno, mmotoka z'amazzi baleeta nkalu nga n'ezimu zaali ziwedde ku mpagala. Ofiisi eziwerera ddala 7 ku kizimbe kino tezaalutonda, nga mwe mwali ne ya Vice Chancellor Professor Barnabas Nawangwe n'endala. Ebitongole bikugu mu kunoonyereza byatandikirawo okunoonyereza ku kyaviirako omuliro guno ogwasaanyawo ekizimbe n'ebyakirimu byonna. Olwaleero amyuka Chancellor omukenfu Barnabas Nawangwe akulira abayizi ku ssettendekero wa Makerere Kabagambe Sairiyako, wamu n'amyuka Vice Chancellor mu byensoma e Makerere Kakumba Umaru batuuzizza olukungaana lwa bannamawulire enkya ya leero. Bano tebalinze kutuukiriza olugero olugamba nti gwe kitaliridde nnyina nti linda buke, kwe kuvaayo n'enteekateeka y'okusonderako ensimbi ez'okuzzaawo ekizimbe ekya Ivory Tower. But we definitely have a large number of our alumni who are concerned and who would like to see their icon restored to its previous position. As you can see on the banners behind, they show what the building is looking like now. Nawangwe agamba nti poliisi olunaku lw'eggulo yabadde yaakubawa ebyava mu kunoonyereza ku kyaviirako omuliro guno, wabula baakanze kulinda nga mpawo kanyego, kyokka ebyava mu kunoonyereza babyesunga nga mbaga. Bano tebannamanya muwendo gwa nsimbi omutuufu ogwetaagibwa okuzzaawo ekizimbe kino, wabula ababalirizi b'emiwendo okuva mu gavumenti okuzzaawo ekizimbe kino bagamba nti kyetaagisa obuwumbi bwe 15. Ng'enteekateeka z'okusonda ensimbi ez'okuzzaawo ekizimbe ki Ivory Tower n'okulinda alipoota eneeva mu kunoonyereza, emirimu gya ssettendekero omuli n'abayizi okuddamu okusoma sijja kulinda ebyo byonna. Bataddewo enteekateeka n'ebiseera abayizi mwe bagenda okusomera, naddala bagenda okusomera ku mitimbagano kiyite distance learning. Wakati wa ennaku z'omwezi nga 5 ababadde okusomera ku mitimbagano ogwa e-learning, oba okozesa ebyuma bino magezi, n'okozesa kompyuta, n'okozesa sisitimu yaffe gye tulina ebisomesebwa ku bisango, oli essaawa emu ewaagira asobola okubisangako. Mu nteekateeka y'abayizi okuddamu okusoma e Makerere, omuwendo gw'abayizi mu bisulo gukendeezeddwa. Omuyizi omu ekinene ennyo rooms ennene abayizi babiri. Kakati rooms za yunivasite mulimu na nnene ddala ngonja ezimu zisula n'abayizi nga bana bamuka. Naye ekinene ennyo rooms ejja kusula abantu babiri kwezi olukunene. Abayizi abali mu mwaka ogusembayo e Makerere basoba mu 110,000, wabula bano si bakuttira ku liiso buli muyizi bamwetaaga ng'amaze ebisale. Profesa Nawangwe ategeezezza nti ekizimbe eky'emyaka 98 ekyakwata omuliro kya byafaayo nga si ku lukalu lw'omuddugavu kwokka, wabula n'ensi yonna okutwalira awamu. Kiyenji Moses, Deuta TV, Amasukkulumu.